Eri abantu ababonaabonera mu arcades omwo, naye nga balina ssente 800,000, akyasuubula China, musajja akuze, ali ku nnyonyi, abonaabona. Lwaki toteekako ssente z'okwo mu bulimi, nobeera ng'olinako okuwummulirako okwo, esente ne zikusanga awo? Gwe teebereza kale emmwanyi, emmwanyi nga bw'ogiraba, n'oteekako olusuku nga bw'olulaba. Ate olusuku nze siruteera awo, emmwanyi ziri miti, ziri miti, ate n'emiti olwo era nagyo gijja kukula, era nagyo ngikolemu bye ngikolamu. Bwe mmaliriza emiti egyo, oluusi ngitemamu amanda n'engookya, era ojja kugalaba gaago. Bwe mmaliriza awo, ate nendooka ŋŋenda nensimba fruits. Kati ensujju, nze mu mwanyi nsimba zezinsaayira, nsimbamu ensujju ne zitambula, zezigenda zinkuumira ennimiro yange ne ziginsaayira. Oluvannyuma nenzigyamu ensujju, nenzigabira amasomero, nenzigabira emizikiti, nenzigabira abantu bonna bonna abagadde, n'endala nenzitunda. Naye waliwo abamanyiira nga ajja bagula akamotoka kalamba 35,000, mbu bakatwala Nakawa. Nimbagamba muzirekeewo, azigabye aba asinga. So ebintu tubigabanyeemu nnyo, tokola kintu kimu. Kasooli mulima, kasooli wuuyo mulabe, kasooli wuuyo mulima, mulimira ddala on large scale. Omu ne muliisa ente zange, omulala ne mukaza, ne mukuba, ne muteeka ku zifusa ennene zino zimagulu kumi n'ameka, ne zigumutwala paka mu World Food Program. Kati tolaba nti omuntu oyo aba agaziyizza nnyo obwongo bwe, n'abeera mu mwanyi, n'abeera mu matooke, n'abeera mu vegetables? Ojja kulaba cabbages, ennyaanya tuzirima. Waliwo olumu lwe twalima ennyaanya okumala emyezi 6, ne mutabani wange n'abeera best farmer, nga tutunda, tutunda, kuba twazisimbira mu different stages. Ekigendererwa kyange obabuulira kino kyekiki, nti abantu abamu tuzuukuke. Omulimu ogumu ate gwe ogumu taliira, ate naddala abantu abakulu abalinako ku busobozi, mugaziyeemuko embeera zammwe. Bannange, temwesiba ku kintu kimu nti nze nazimba ennyumba zange ez'abapangisa namala, nze nagula shares zange mu MTN namala, nze nsuubula China, Dubai, Indonesia, Turkey. Bwe banaasiba bwe bati nti ennyonyi tezitambula, mutuula.